Atenderezebwa gulumisibwe ekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukisiba kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo ekutakaanya na bigambo by'ogenda okubeera nga owuliriza so bisuule muguluka weyongeyo na bulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo tulina kubeera nga tutandika omusomo nsaba tukole essaala eno ey'okubeera nga olongoosa ensi yo ne kitundu kyonna ky'oba olimu ewaka oba wonna w'oba oli gamba nejjamu obutwa bwonna obw'amayengo gonna ag'ekizikiza aganneetoolodde era nejjamu emigugu gyonna egyo gyonna emigugu gyonna egyasuulibwa erinze amayengo gonna agaasuulibwa era agawabweru mbalagira obutabeera nakakwate kunteekako kazito amayengo gonna agava wabweru agatudde mu nsi ey'ekizikiza ndi mukuume era nga nejjamu amayengo gonna agandiikiririzaako agatali bumwamu n'okwagala nejjamu era nga nnongoosa ebbanga lyonna ery'ekifo kye ndimu abatukuvu abalungi abo abanjagala era abankuuma bajjajjange mbwa amayembe amazadde era amalungi emisango emizadde era emirungi emizimu emizadde era emirungi mbasaba munnyambe okusobola okubeera nga munzigyamu ebyo byonna ebitampeereza ku lw'obulungi bwange obusukkulumu ku lw'obulungi bw'obukakkamu bw'amayengo gange nga bwe njayaanira okuviira ddala ku namuziga y'omutima gwange leka kibe era kibadde weewaawo essaala eyo osobola ogisaba ebiseera byonna bw'obeera oyagadde mu lugendo lwo weewaawo mukadde kano tugenda kubeera nga tuyogera ku musomo ogw'okubatiza abaagalwa abasinga ku ffe twazaalibwa mu maka nga twabatizibwa abamu ku mmwe era nga nammwe mwakommolerwa ebiseera ebisinga siyagala kuyogera ku sayidi eri kubanga ya weaponizingibwa naye nga ebiri eno byebiri n'eri kubanga eyawandiika ebitabo ebyo y'omu baabiwandiikira Vatican ensonga lwaki twesigama nnyo ku sayidi emu naye nga sayidi emu eyo gye tubuulirira era tubeera tubuulira ne bali oba mukitegeera so tuyagala tuyogere ku kigambo kubatiza okubatiza kuno kutegeeza ki muzze muwulira nga bagamba nti muganda waffe Yesu yagenda n'abatizibwa era n'abatizibwa Yokaana omubatiza naye byonna byonna tugenda kubeera nga tubisoggola tutegeere bubonere ki obwaliwo mu kubatiza kwa muganda waffe Yesu ne mu lubaale waffe ng'Abaganda ng'obikudde bikula ekitabo ekya Hebrew oba ndowooza oba babiyita Baebbulaniya mu Luganda Hebrews 6:1
paka 2 egamba bweti mu ngeri eno abaagalwa nsaba muleke ebyo byonna ebyabasigibwamu ebyabulamu ebyo ebitatudde mu butuukirivu ebyo ebitatudde ku musingi ogw'okusaba ekisonyiwo ku lw'ebikolwa byammwe ebitatuukiridde ne mulowooza nti mugenda kubeera nga mubeera b'amazima eri Katonda. Ensigo ezo ezaabasigibwamu doctrines, ekigambo doctrine ezaabasigibwamu, ensigo ezaabasigibwamu ez'okubatiza, ez'okubateekako emikono, ez'okuzuukira kw'abafu, n'ez'okulamulwa obutakoma oba obutaggwaawo, internal judgment. Weebuuze lwaki ekitabo kye kimu ekikugamba nti nno ogenda mu ggulu, ekikugamba nti nno ogenda kulamulwa nti oteekebwe mu muliro, ate lwaki kikugamba bwe kiti? Bikkula Hebrews 6:1 paka ku 2. Lwaki kibeera kikugamba bwe kityo? Enebeera kkulu ekutegeeza nti waliwo amakulu amakusike agali mu bintu bino. Kati olwaleero njagala kubeera nga njogera ku kubatiza. Era otegeera otya omuganda obatiza otya? Kubanga okugereesa kuno kwagereesebwa abantu abayina ebigambo ebyali bitegeeza amakulu amakusike ebyakwekebwa mu kadde kano ke tulimu. Ab'ekizikiza baakola kyonna ekisoboka okulaba nga twerabira amakulu amakusike agali mu bintu ebisinga obungi nti byali biviira ddala mu nda yaffe. Okitegera? Byali biviira ddala mu nda yaffe. Era ng'okubatiza kuviira ddala mu maanyi agabeera gatudde mu kikula kyo nga ggwe. Y'ensonga lwaki ab'ekitabo mmere ey'abo abakyali abato. Abakuze kwe kwezuula n'odda mu magezi agatudde mu mutima gwo, amagezi ag'obulamu bwo obutaggwaawo n'emizimu gyo emingi gye wajja okusobola okubeera ng'ogattaganya wano nga Omuganda, nga buli kinnoomu mu buwangire bwa Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka bwe yawangiramu ensi eno oba bwe yawangiramu amawanga okuviira ddala ku nsibuko ez'ebika byaffe, kubanga ebika byaffe bitudde mu mmunyeenye. Tulina planets, buli kika wano kyolaba kirina planet yaakyo, naye twacontributing okusobola okubeera nga tukola experiment eno eyawamu. Okitegera? So waliwo amakulu amakusike agatudde mu kubatiza. Okubatiza kuno kwe bakola okwakaakati okw'okukwata ekikopo ne bayiwa ku muntu n'okukwata ne bakunnyika simanyi mu kidiba, kubeera nga kugenda mu kinaabiro n'onaaba n'olongoosa omubiri gwo. Period. Jjukira nabagamba nti buli kintu kyonna bano abasajja baakikwata ne bakifulumya ne bakiteeka wabweru. Baakiteeka ne wabweru. Naye ng'okubatiza okutuufu kutudde mu mibiri gyaffe. Okitegera? Kutudde mu mibiri gyaffe.
era ng'okubatiza okusooka kubeera kwa mubiri. Yensonga lwaki Yesu agamba John the Baptist nti si mukama wange ye gwe wandimbatiza, si ye gwe alina okubeera ng'ojja eri nze. Waliwo nawo amakubo amakusike n'amuddamu atya, n'amugamba nti tetulina kubuuka mitendera. Okubatiza kwe kusirika, meditation. Abaganda manyi temuyagala kubayogerwako ku bintu bye mutamanyi ng'Abaganda oba naye waliwo asobola okuyita lubaale nga tokkakkanyiza mmeeme. Bajjajja b'abaana mukitubuulire. Osobola okuyita lubaale n'ajja ku mutwe gwo nga tokkakkanyiza mmeeme. That is meditation. Okitegera? So ekisooka, step esooka mu kubatiza kwe kubeera nga olongoosa omubiri gwo. Omubiri guno ogulongoosa atya? Yebeera just step emu. Ekisooka kubeera nga okkakkana mu mubiri. Abaganda mwe muli ensonga y'okwekansira. Okitegera? Eyo step esooka. Kwekansira. Naye mu nsi ey'omunda kwe kukkakkana. N'olirakisinga ensi yo, n'osobola okubeera nga obwongo bwo tebutambula, tebubeeramu na birowoozo. Era kano kabonero kaba katudde mu bwa Ssekiriba kya ttaka. Ani nannyini nsi? Ye Kabaka. Ye nannyini mubiri. Era ye bulamu. Yensonga lwaki osooka kumala kukkakkanya bulamu. Manya mubiri gwo. Okkakkanya obwongo bwo ne busobola okubeera nga buli mu dimensions, ne busobola okubeera nga buli bumu wamu n'amayengo ag'emitendera egya waggulu. Nosobola okuconnectinga n'ejjajja ng'okozesa bwongo, kubanga obwongo mwe mutudde entebe mwayogerera, mwamandirwa. Kye bayita eriisa eryokusatu. Abasayansi gye bayita pineal gland. Okitegera? So ng'otambuza lubaale, ani nannyini lubaale? Si bulamu, si ye nannyini mubiri, si yagulya. Kwe kubatiza okusooka. Okitegera? Naye nga kuviira ddala mu ngeri gy'ofugamu obwongo bwo. Kitegera? Wofugamu obwongo bwo. Then w'ovaawo otandika okubeera nga ocontrollinga mu mbeera eno ey'okusirika oba meditation, ocontrollinga omubiri gwo ogw'empulira. Ogwo gufugibwa obwamukasa. Okitegera? Ogufugibwa bwaki? Obwamukasa. Era y'ensonga lwaki bateeka olugero lwa Nuuwa. Amazzi we gajjulanga eno wansi ewaffe mu Nalubaale, enkuba we yatonnya ennyo eri mu Misiri baafunanga amataba. Mu kufuna amataba ago gaali matabangufu, kubanga gaaleeta ebitakataka, gakola ki? Gaaleetanga ebintu nga w'omanye mukoka. Mu kiseera ekyo baakiyitanga ekiseera ekya Aganowa, ekiseera eky'amazzi amatabangufu. Amazzi amatabangufu kye ki? Y'empuliraayo n'ebirowoozo byo ebitabangufu ebibeera bikutuddemu.
mpulira okitegera so ng'omuganda okubatizibwako mu bw'amazzi kwe kutereeza empuliraayo feelings ne emotions zo mu mubiri gwo oba omubiri ogutuddemu emotions zo ne feelings zo kubanga gufugibwa mu bwamukasa ngenda kubeera nga ngattaganya mbaganda maaso awo yensonga lwaki nakweseza flag eyo ey'abakama baffe obwakatonda abasatu mu kifaananyi kyenkweseza then ne tuddako nga oli mu kusirika oyingira era lubaale agenda kujja okulamula oyina okutereeza ebirowoozo byo ebirowoozo byo bino bituddemu omulongo omuwundwa omulongo omuwundwa ono afugibwa mu bwamusoke okitegera yensonga lwaki tubagamba nti oyina okubeera nga okola practice ey'okkoona erinnyo kumanya olulimi ku linnyo oba okulaba nga oteeka focus oba oteeka essira ku kifo kimu n'obeera nga ojja amaloboozi eri ensi yo eri obwongo bwo gwe mubiri guli ogwa bulamu ogutandika okubeera nga gukutuguzibwa ng'otandika okufuna empulira ekuteekateeka kyova olaba nti nno Yesu agamba John the Baptist nti tetuyina kubuuka mutendera oyina okukkakkana mu mubiri oyina okwejjamu notta ektumba mu bulamu bwo empulira eyo ey'amulongo omuntu akunyiizizzaako n'okwata jambiya embeera ezo ez'akasunguyira oyina okuzitta mu ndaayo okwo konna kubatiza kwa mutonzi mu bwamukasa kubanga yatukuza atudde mu maanyi ag'amazzi agatukuza agakujjamu empulira agakujjamu ettumba eryo eribadde lifuga obulamu bwo yensonga lwaki ng'omuganda kabaka omuzimu wegumala okukola ki okukuba ejjoba then kabaka nannyini nsonga n'akola kinajja kubanga ye nannyini lubaale kati bakutandika okubeera nga bakusimira omusingi ogukuzza mu butuukirivu gensonga lwaki ebiseera ebisinga w'omaliriza obusinziiro oddako abalongo naddala abaamukasa kubanga okwata feelings zino ne emotions zonna ez'ekika mutandika okubeera nga muzitereeza abaganda tuyina omukisa nti enkola zaffe ne babeera bali nga bakuvuma osobola okubayambako mu kutereeza emibiri gyabwe egyo bali kwebaliza nga bavudde mu mibiri bali kwebaza kubanga yenkola eyowa Sseruganda etugattanga egganda eryawamu kubanga ekigambo Buganda kitegeeza the one ekitegeeza nti olina okukola lubaale ng'okola ku lwa buli kinnoomu oyo akuvuma n'atakuvuma otereeza ku lwa buli kinnoomu ali kwebaziza ng'avudde wano otherwise gundi punishment ebeera ekendeddeko kubanga waliwo eyamukolererako kitegera naye kukola kubeera ng'otereeza emibiri gino energy ezo zonna ez'empulira
zogattaganya n'ofuna mukasa w'obulamu w'olujja lw'ewammwe oba w'ekika ky'ewammwe oba wa Buganda. Then ebirowoozo byonna ebya Buganda n'obigattaganya byonna eby'Abaganda byonna n'ofuna musoke wa Buganda. Ningo olugendo luno lutandikira mu ndaayo kutereeza yo mental body entegeera y'ebirowoozo byo ogye amaloboozi eri ensi yo otandika okufokasinga kubanga yeggwe Katonda w'eki w'ensi yo. Eyo step eyokusatu. Okitegeera? Then step eyokuna yetudde mu bwakiwanuka ng'omaze okubeera ng'otezeeza olongoosezza bakukansidde. Gamba bakukansidde. Okay, kale wekibeera personally weetereezezza okkakkanye era otandise okubeera nga ojja amaloboozi ojja empulira ezo ezitasaanidde eri ensi yo olongoosa obukulenge bwo kubanga bwe bubeera butuddemu empulira ezo nga w'okola ekyombo steps nazibawa. Then n'ebirowoozo byo nabyo n'otandika okubeera nga obijjamu amaloboozi amangi kubanga Katonda omuwulira ayogerera Mukama. Kati awo kiwanuka mu bwakiwanuka kwe kuyimuka okuva mu kiwato kyo n'ayitira mu mulongomago bwe n'ayambuka waggulu paka kakulenga ak'omusanvu awatudde amaanyi agandi gwe bayita okubatiza kwa Mwoyo Mutukuvu. Era ne bakugamba mu kitabo ekyo nti baali mu kisenge ekya waggulu. Mu kisenge ekya waggulu Omwoyo Mutukuvu n'ajja. Nti Omwoyo Mutukuvu ono yali mu nnimi ez'omuliro. Omusota kale we gubeera nga guyitamu omuliro akalimi ako we kabeera kavaayo mu musota kalabikanga ki? Munziremu tekalabikanga muliro. Kyannaku nti bambi balindirira Mwoyo Mutuukirivu nga tebamanye nti Mwoyo Mutuukirivu atudde mu kiwato kya buli kinnoomu. Kino kiba kitegeeza nti oba olongoose emmeeme eyo kubanga omuliro gwa bwakiwanuka oba Omwoyo Mutukuvu abeera alongoosa ajjamu amayengo ag'enzikiriza zonna ezitali bumu wamu ne kwagala, amayengo gonna agatali bumu ne Katonda atudde mu mutima go azirongoosa. Mukitegera? Emmeeme eyo neevaamu endowooza eba etabeera nnungi ey'obutagaliza ey'effutwa ey'embeera zonna emize egyo kye bayita okussa emize. So process yonna tosobola kubuuka n'ogamba nti kambuuke nzire nsooke n'ewakiwanuka. Bintu bitambulira kyova lano bakugamba nti lubaale bamuluka bulusi. Okitegera? So emmeeme ye nnungi ng'omaze okugattaganya emitendera egy'ena mu kusirika ne mu lubaale w'abajjajjammwe kwe kufuna abantu abalungi oba emyoyo egigenda okubeera nga gizaalibwa mu lujja lw'ewammwe nga giyina emmeeme ennungi kubanga giba gituddemu entegeera ey'emitendera egya waggulu. Babeera bagattaganyizza obukulenge bwabwe n'akakulenga ak'ensi awo baako obutonzi bwonna agatudde mu bwa Ssewamala era nga y'omu ye musoke. Akakulenga ak'omunaana kyova nti spectrum ebeera njeru. Light w'ogikuba bw'oti mu spectrum ekola langi omusanvu ze tuyita musoke.
kati okutuuka mbwa Ssewamala olozzeeyo mu kyeru. Ensonga lwaki abatambuza lubaale mugenda kubiraba nga bonna jjajja Kiwanuka mubadde mumumanyi nti atambulira mu kimyufu okulaba nga muwangudde obusungu bwe n'okubeera nga muyisa ebigezo bye kwe kubalaga nga ayambadde ekyeru mumuzizzaayo mutereezezza emmeeme yammwe ey'ekika ey'awamu kubanga buli kimu mayengo g'amayengo agakutuddemu tomanyi nti nno gakwatagana n'ekika kyonna okusirika kw'osirika tomanyi nti nno n'okussa ekitangala nti kukosa ekika kyonna tekukoma ku kika kukosa sseŋŋendo yonna kukosa n'obutonzi bwonna kubanga buli kintu kyonna mayengo ate nga tukwatagana buli kintu kyonna kikwataganye tewaliwo kwawukana amayengo agatukola geegamu era y'ensonga lwaki ne jjajjaffe Kiwanuka manya jjajjaffe Musoke era naye wabeera nga omuzze mu ttuluba ery'obusungu addayo naye mu kyeru kitegera jjajjaffe Mukasa kubanga yabeera ayambalaza omwoyo omutukuvu oli okubeera ng'aleeta eggulu ku nsi y'ensonga lwaki yaali mu kyeru kubanga tasiki yakudda mu kyeru obeere ng'ova mu langi zino zonna eza wansi odde mu kyeru bwe bwerufu oba mukitegeera Abaganda so process gye muyitamu mwenna ng'Abaganda nga mukola lubaale kwe bayita okubatiza kwammwe kubanga mubeera mu clearinze mubeera mujje amayengo endowooza na buli kimu naye nga mukikoze ku level eyabwawamu kituufu muli mu bika temukwatagana obuma temubuyina naye era n'okusirikako ne meditation nazo ziganye bangi muri mu Europe bangi muri mu bifo ebyenjawulo lwaki temugenda mu classes at least za meditation kituufu abafere bangi mu basawo era batadde embeera ez'okutabula lubaale nga bayiwa omusaayi mu lubaale w'abajjajjaffe naye era ne meditation ebalema esobola okulema meditating nga w'olindirira jjajjaawo akuwe omuntu kubanga ne kino kyennyini ekitangala kyossa kigattaganya mu kunaabuula ekizikiza ekibeera kikyatudde mu kika kyewammwe Abaganda temwagala bintu bipya naye tewaliiwo kipya kubanga tewaliiwo musawo oba tewaliiwo senkulu yenna atuulwako mandwa nga toyise mu mitendera gya kukkakkanya nsi yo era wootakkakkanya nga bafuluka nga bakulekera oluusi mayembe kubanga bali obeera oganye okubeera ng'otambulira ku mitendera egitereeza emmeeme eyawamu so contract ffe ze twakola ng'Abaganda kwe kubeera nga bino bye tukola ffekka twasalawo tubeere nga tubikolera wamu ensonga lwaki emyaka 10 egyasembayo okubeera nga tuva ku mutendera guno ogwa wansi okudda ku mutendera ogwa waggulu we baagamba okujja wano emyoyo gyonna egibadde emikakanyavu egibadde gikola ebyambyone ebisinga mu nsi abo abaali simanyi basuula abaayokyanga abaakola byonna abasinga obungi bali mu Buganda olunaku olwaleero lwaki basobole okubeera nga beeyamba kitole that is the logic lwaki bazadde baffe baakikola bwe batyo siyogera Buganda yokka naye intercasting region oba Uganda mu region eno gye tulimu nga newankubadde
actions zino ez'ekizikiza zakampinga e Rwanda mu kibira ekyo okusobola okubeera nga zipenetratinga wano. Era programu ekolebwa abava saidi y'Abaganda baffe eyo ya kizikiza, naye bambi tebamanyi, nabo bakozesebwa bukozesebwa tebamanyi. Manyi mufuna obusungu nga mboogedako, naye mumanyi nti waliwo ekizikiza ekitenkanika ekitudde mu nsi yaabwe bambi nga nabo bennyini tebakimanyi. So mbasaba mwenna abana Uganda muweereza ekitangaala ekya zaabu eri e Rwanda, eri ekibira ekyo ekituddemu ow'ekizikiza asobole okubeera nga atabaganda baffe, basobole okubeera nga bategeera nti tuli myoyo gye gimu egize gitabaala buli kontinenti yonna. Baleme kulimbibwa nti nno balondemu. Nedda ffenna tuli baana bandeemu era tuli baana batukuvu. Mu kifo ky'okubeera nga mubaweereza buweereza, mbeera ya kubeera nga mubaweereza bikolimo. Jjukira buli kintu kyonna ky'oyagaliza munno kikomawo. Tunaakoma tutya? Tunaakoma ddi nga tuli mu saakaaso ono abaagalwa? Y'ensonga lwaki nakola omusomo awo emabegako myezi egiyise ng'ambaga nga twetonda ku lwa Buganda, ku lw'ensobi naffe ze twakola. Kubanga Buganda twagigaziya tutya? Twagigaziya tutta balala. Ebyawandiikibwa bigamba ki? Bye baabatega kyosiga kyokungula. Banafu naawe bali kubba, nabo bagenda kubakola mu bulamu bwebatakyuse, nabo bagenda kubakola mu bulamu obuddako oba obujja maaso. That is not your business. Leka omutonzi akuwolerera eggwanga, kubanga omwoyo atudde mu buli kitonde kyonna amakinga sure nti asasulira ekyo kye yayisaamu munne mu bulamu, kubanga ali just. Mbadde mukazi mujja njiridde omwana wange obuugi, lazima programminga wabatamuyiira yabweyiira. Tozanyisa myoyo, emyoyo jika emyoyo they are never corruptible. Tebakulye kinusu. Era y'ensonga lwaki nabagamba abo bwe muyita abafuzi ye programminga lifetimes 3 namba nga alya kasasiro. Olwaleero ali mukadde, akadde kaalimu emyaka nga 3 oba 4 oba 5, naye agenda kulungulula lifetimes 4 emyaka nga 2 ng'alya kasasiro mu bulamu obuddako. So wofuna entegeera eno eya bulamu, n'otegeera amagezi go, n'otegeera nti yeggwe Katonda w'ensi era yeggwe Katonda ataggwaawo, nti obulamu tebukoma mu bulamu bumu. Then weddako n'otandika okubeera nga ofumiitiriza buli kintu kyonna ky'oba ogenda okubeera ng'okola. Kwekubatiza okwo okitegera. Era y'ensonga lwaki abatambuza lubaale mulaba bajjajja nga bakedde ku makya ne bakwata eddamula ya musajja mukulu Mukasa n'eya Kiwanuka ne bagiteeka ewa Musoke okumala ebiro 9, ne bamala ne babizzaayo. Lwaki? Kubanga mbwa Musoke bwe mutudde mbwa Sewamala. N'ebyo byonna biba bitudde mu nda yaffe, naye tweyambako mu culture yaffe, wisdom eyo ey'amaanyi etutuddemu okubeera nga tugikolera amayengo ago nga tugakolera wabweru.
kati buli ffumu lyonna lyolaba mu kiggwa erya musajja mukulu naawe likutuddemu. Buli jjembe lyonna lyolaba ewammwe era lyolaba nti ali eryakulemberanga ensonga eri ewammwe litudde mu buli kinnoomu, teriri wabweru. Ensonga lwaki wamwawulira jjajja Namuzinda ng'atugamba nti nabawa ekiso kyange eky'amazima mukikozese, kati kifuuse kyammwe. Logic kyeri wano. Engeri we bali energy beedividingamu ne beeteeka obukkiro bwa lubaale mu luggya oba mu kika kiba kitegeeza nti omusango ogubeera gukkidde mu lubaale oyo gubeera gutudde mu buli kinnoomu. Era lubaale tabeera wabweru. Lubaale atudde mu nda yaffe. Ffenna we are universe. Period. Yensonga lwaki wootegeera nti yeggwe Katonda w'ensi yo era yeggwe universe oba yeggwe butonzi, then tewabeerawo kirala kyonna. Kye bagamba nti osinzanga Katonda omu era omwagaliranga ddala yeggwe. Abasigadde babeera tebakyaliwo kubanga yeggwe Katonda w'ensi yo. N'abalala obaleka ne babeera mu nsi yaabwe, naawe tonda yeggwe mufuzi w'ensi yo, si kufuga balala. Era olaba ng'ofuga abalala manya okyafugibwa mulongo wa wabweru, okyafugibwa ettumba lyo. Amaanyi go agaddala gali mu kwefuga ggwe nga ggwe. Weewaawo. So kye mbasaba mukole ekyombo, mukole ebyo byonna, mufune meditation classes. Abasomye ennyo abo balowooza nti muyina eddiguli ennyingi, kale at least munoonye meditation classes musobole okubeera nga mutegeera ebintu bino. Mwetereeze, mulikola lubaale nga musobodde okubeera nga mutereera mu layini. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.